Edimi ba atwanda Edimiza ya munonya nda wangamba tisimbogera kombo mukwano go Edimiza ya munonya bulu munonya oba yako omufuna ko gena mukuba mukuba mukwata babita obutanga babita mu Luganda obutanga no obutanga waliwo ulino Luganda lwe bakozesa balala babita bati obutanga bwe bichi linako buno bwe bakutona ali mukomera sewanyana babita bati mu Luganda sikumanyo obutanga Edimiza yakola ki Edimiza ya ngantuka ngangamba nti muyayizi nkola ku airport okola ku airport ya wana ati ndi udawa nawe kakati namugamba mwana nti ndetera ebintu ondete si bintu biri awo namugamba ndetera ntunsenye tuli ku live yakala tumalize ensonga za Edimiza ya Edimiza yanga kutuma ensenene no nze mutuma si atuma omutuma ensenene ngamugamba live oloza tekandise live etandise Edimiza ya wamutuma ensenene naye nga Edimiza ya ngamba nti agwa ku kisaawe agwani wake wakulira transit nemugamba nonze nja kuche nja ojja mbulire saa zogwa kuba ng'alina ngoba ina 2 hours mu transit kubanga nga wano waffe ate nga mwendi munda nemugamba ondeetera ebintu ng'ate twamaze kusisinkana ne sister wange Joyce Switzerland era gye namulabira live ku maaso ku maaso ndi ku live ndi ku alaali era atulaba Edimiza yakwali atulaba eri atulaba nemugamba okay mpaka white wine sit please Vikasoka ndete chokunya vikasoka ndete chokunya alete chokunya mele yo mkazi chibula mu basi ya najua jasi ya kuweka jasi I know this jasi ya kuweka must enjoy that David is Uganda. No, sirimu yala naye sirimu yala leka MC ajemula Edimiza yondaba kondi wenkusanga airport yawa nagambe wakafuna empapula oli mazi kenkusanga airport yonna oba yawa ojja kutegeera nti nze nzimbuva ndimwe okay, I'm sorry. Okujjako nga osindise sina kyenkwetaaza ati Edimiza yange omutume ensenene Edimiza yange mugamba mpere tuli kulayiko bantu bonna bandaba ensi yonna yonna eri kunekulaba Edimiza yange mugamba nti tewali tabundi wano ku airport ndeetera ensenene n'obukofira bwa people power nga butaano n'ensenene nga ziizo Edimiza yange ngamba tewali tabu mpitawo wammwe negamba ya okay wamutuma ki Edimiza ya Edimiza ya namutuma obukofira bwa people power ne mutuma ensenene nagamba nti Edimiza ya nti nangamba no tewali tabu nga twalabaga na sister wange Switzerland yes nanga tewali tabu mpaka nemusindika euro 10 akugulire ensenene angulire ku nsenene angulire n'obukofira nga butaano owa people power obusamusamu kugamba ye obukofira nga butaano baguna ate n'ensenene ensamusamu euro 10 sente juje emitwalo 4
lwaki sigambe nti obaira 10 obaira no akugulyeko obukofiira bwali bwa mutwalo buna butaano edimiza naŋŋamba okay nemusirikira sente nazifuna bulungi n'omubuuza sente ozifunye nemugamba ozifunye nti ye tewali tabu edimiza naŋŋamba nzija nca wabula ennaku nga 3 nemugamba okay saawa mmeka nti saawa 7 kwolwo nali ofu kwolwo nali ofu nemugamba okay tewali tabu nenze nyingira nja kuja bipiking ebintu byange wadde oli ku trust tewali noma tewali tabu yonna tewali tabu netukiziganya bulungi nnyo edibizaya olunaku luyangamba lwatuuka essaawa 7 edimizaya natuuka nali ku airport sakola ndi ofu natuuka ku airport nenkubira edimizaya naŋŋamba mbu alina kaseera agula nsenene ensenene ziseera kati atuulira ayinona live yaffe naawe kati olira nti ebyembagamba nawe live yaffe naawe edimiza nagamba mbu edimiza naŋŋamba alina kaseera agula nsenene ezo ze bamutumye ndi ku ssaawa 7 yaŋŋambiza atuwako yapooti wano n'obisazizaamu ebyokukola olina nsenene zo nali ofu nina bwino nakamuvu mazigambe nja mugwako wemugwirako edimizayo nja munyiga obutanga ntakitegeera nkuta kuli kulaivi lwaki yalya sente zaawe yindako maliriza kati edimizaya nemugamba edimizaya oli luddawa mbundi nakasero ngula nsenene mbuziseera mbuno bukofiira buli kamu kagula emitwalo 5 lindako walisewo olumusi nga tetunagenda mu covid nga tetunagenda mu covid nga tetunagenda mu covid nina abaana wakambadde waka nawe buli mwaka ngenda waka nawe buli mwaka ngenda waka nawe emitwalo 5 mbuno ki by that time bwali nyumiza saagala kunkooya sikoya nawe kati ndikulaivu atulaba omuyaye bwali akulaba yandaba oba nimba ndaba addemu kati obukofiira naŋŋamba no ku time ennyonyi egwa ndaba ennyonyi eva e Kampala biki byonna nga teriiyo nemugamba oli luddawo muyaye naŋŋamba nze ndina kaseera mbu ensenene ziseera mbu nenkofiira nemugamba ate saa 7 waŋŋambye oli ku airport ate oŋŋamba neŋŋamba ti musajja lwekito waŋŋambye mbu naŋŋamba badde sina kugamba puroguramu zange nsenene bukafuya busatu n'ensenene tewali bintu biri awo omuyaye teyambalamu magezi nemugamba edizima tewandinkoze ekyo mbw ate nkubulira tya puroguramu zange muli bayaye biki kati ensenene zo teyazireeta byonna tewali kyeyampa ono omusajja ali mu sitogo abantu abali beera mu sitogo be bali ensenene omuyaye kati natuuka eCitizen omuntu wa sitogo enyini omutuufu kati nenze ndi munyalwanda mu sitogo nze ndi muvandimu mu sitogo oli muvandimwe nze ndi munyalwanda owagiraani yeki kyogamba sitwago kijja olimu sitwago njala nkyukakyuka kubanga nina famire yange e Uganda tewali buzibu abavandimwe tubaagala ate tuze mu restaurant tuli mu restaurant yamu wano wange era njogera nyalwana 10 nze ndi muvandimwe no wantu yala nkugamba kati edimizaya olwatuuka gyabeera oba edimizaya akola kiba nice akola masanyalaze akola masanyalaze gaawe badde niragidde nyamba kati olwatuuka natandika okupostinga sente zenamuweereza natandika okupostinga obukofira bwa people power natandika n'okupostinga ensenene nze nvudde Uganda omwana omuyayi nga yepakira ku sente zange
Mbuze mvude Uganda. Munda banange Eddie Desire. Ensenene ze yakula yabera nazeddiza. Yeah. Nangamba. Nemugamba Eddie Desire. Oba tewafuna busobozi biki kati gwe sindika ekikumi kyange sina tabu nawe sagala muna magoba ensenene yazeddiza n'enkofira nazeddiza Eddie Desire omayibo yaŋŋamba nina ne voice nabikusindika nawe nabisindikira omayibo yaŋŋamba nti obwo busente ki obwo busente bwoŋŋamba mbujja mu sente zange nembukuwa kati omuyaye talina na mulimu omuyaye bamasiikini yakafuna ebipapula bijje byakagenda naŋŋamba mbusebe obusente bwange nemugamba no okay obusente bwange butono nnyo lwaki sigame tobayiro 5 oba 10 bameka nabuze byegesi 10 yange teku busenene kubanga agenda kwa airport agenda kwa wenkola omuyaye teyambala magezi nasirika bibosinere byekisirusiru ngakutisatisa no tantisatisa biri awo naye nga ngamba nga tambala mu magezi mbu obusente bumeka nga zaya kabona abo bana bato nabo mwana nze ndi muvandimu nabo bana bato gwe kati Eddie Desire mu bufunze yabba ensenene zo n'enkofira ze za People Power no yabba ekikumi kyange tandi teyampa naye yali yagula enzi yakugamba agenze nakasero gula nsenene teyaleeta teyampa tayina wadde n'ensenene neemu gye yampa wallahi ogenda munyiga obulimaawa babuyita bati olulimi lwemukozesa olulala mu Luganda ebinege ebinege lwakiyaye naawe babuyita batya kuba twakusanga eDenmark era n'ogamba Eddie Desire omunoonya airport genditaga Eddie Desire andaba genisangako owulidde sijja mubuuza okujjako nga ampadde ekikumi kyange si 10 sagala muna magoba ate ekinuma si sente kubanga nze nakafira sente nyingi Eddie Desire ali wansi wa bigere byange alingana amazike embaata otegeera ali wansi wange nnyo emiri 10 naye airport yona tuli Bulaaya gye ndimusangako ogenda munoonya wano tutegeeza takyalinyira okuba ogambye okolyako airport ya Brussels Eddie Desire andaba kwali wenkusanga mbasi gwempa ekikumi kyange oti sindike nina voice nina ki byonna wendi kusanga oba ya poti ya Dubai oba ya America oba ogudde wano ojja kukigwako ate sirakuweko naawe ojja kikakasa byemulimbalimba abantu nemuda ku Facebook nemulimbalimba abantu ojja kikakasa nja kunyiga obulimaawa ojja kitegeera nti kikyendi nze nsigadde ndi Ntale David King of Brussels King we Brussels kati King we Brussels nsajja kukola bubi okubba ensenene zo ayogera Oluganda namwe 10 yanze batandikira kan nabba basista bange naba Joyce bonna n'abafera n'abagerako biki byonna oli Joyce we Switzerland obko twali fena do dini maka twali fena bonna n'abafera Eddie Desire yankunoonya nze nkunoonya mulo nnungi wenkusanga obako yapoti yawa ompe 10 kyange ensene nabigala sina ate tuwambala muna magezi mwa tuwambala muna magezi onywedde wine white wine ono gonywa white wine white wine ono wabe mulungi nnyo akacupa ng'onywedde katono no ate tuina mululu ate sina mululu katogera ya silipa yenyama nyama sina mululu byenjawulo nakulu byenja byetulya byantama n'okunta nze nzikuse sagala bakwata alya ssebo tolinakuta no byantama owedda byendya kati nfonsinga bifonsinga weefonsinge byantama biringa muwogo muwogo yakutama byantama tetuli mu mbeera naye kati wano Brussels omazeewo bbanga no akajja nawe emyaka 23 emyaka 23 myaka 23 sinaba kumanyira nakajja nakatandika 23 weddu King of Brussels buuza ntegeeza Bannayuganda bonna bazze wano ng'obalaba
bwe bano era tuli mu bbala y'Abanyarwanda babuuze mu yange oba olaba ndaba babuuze. Oluganda waluyigira wa? No, Oluganda nasomera Uganda. E Rwanda tewali masomero ebiseera bye wasoma. Naye bayi ndi muto naawe ate tewali masomero bayi ndi muto. Nabayi ndi muto naawe. Kati nojja wa ne Brussels. Ne famire yo. Abaana babiri. Buli munauganda azigenza okujja muno ng'omulaba. Nze ndi kingi babuuzi bakoze kibi tebayitamu. Alabika Brussels. Naye kati olwo Eddie Messiah omusanga wa okumutuma enseenene mwembuuliza? No, ogamba okumumanya oba omusanga? Okumumanya musanga wa Joyce. Kipate kyaliyo gwe tewajja. Sajja baye baali bampise. Gwe tewajja. Kyemwaliko n'ensereko? Ebifaananyi byonna mbiyina. Nga mutudde naye? Naawe. Ebifaananyi byonna mbiyina. Kati ekitegeeza bwe yagamba nti agenda kubiyitira ku SN Brussels eyawano n'omugamba oneterayo enseenene. Nga bya Luganda toyita nze nafumba n'okufumba emirimu z'emmere gye yali ekyegolo nze nagifumba besukiziramu. Omanyi okufumba? Nze ndi mufumbi mukugu nnyo naawe. Nabisoma nga sinaba kujja. Nabisomera ate nga nabisoma mu kategori za waggulu nnyo. Kati okola mulimu ki ku airport? Ndi kupakinga lost luggages and okola mu baggage claim. Bakukyusa nakubanga we are used kuba ennimi zonna nti nzogera kati bakukyusa balost baggage ngomalayo omwezi ne bakukyusa ne bakuza aba mu stocking ekikugamba bakukyusa tuna different apartment. Mwemu abapanga emigugu mu nnyonyi emigugu gyaffe nga tulinya. Ate mu kupanga sirimu nnyo kubanga ate nze nina kategori endala nnene abapanga emigugu ate baba batototo. Lwatogera omulimu omutuufu ddala gw'okola boogambye bakukyusa tu. No. Waliwo wembera ku kamera n'ofollowing ebigenda mu maaso. Kyokka ssebo waliwo ofollowing ogoberera ennyonyi. Eri kulada waggulu. Si kulada. Mu inside. Bintu byanjawulo department ziriwo za njawulo nyingi. Ekitegeeza oluusi mu abatwaza n'otwaza. Ati byegamba bakyusa kuba kati nze na contract fix sigamba nti nkola so bw'oba na contract fix bakukyusa naye nga waliwo ate wotagenda no nina fix no bakukyusa department ne bagamba nti kati oyinza okumanya emyezi ngesatu. Kati etegeeza omwezi ogumu bayinza okugamba kati parkinga ku migugu olwa ne bagamba longosaako ku ttooyi. No ebyate togenda ebyate bali no. Agambye bakyusa department. No, waliwo kategori zogendako n'ozitogendako. No. Kati ate awo baba bakola interims. Oba mu abayuza ennyonyi kuba n'ennyonyi bazooza. Of course. Kati toyoza nnyonyi. No. Mulimu sinnagutegeera gw'okolera ddala omutuufu. Waliwo ku airport kandi kumenyera emirimu. Tosobola gyemenyera kubanga ate gwe toliimu. Ngimanyi. Waliwo abakola mu security. Okola mu security. Waliwo abalongoosa airport abasiimuula. Waliwo abapanga emigugu. Kati ku mirimu egyo gyonna gye n'okola mulimu. Tolaba gomanyiyo esatu. Tolaba tomanyiyo esatu. Ebyo byonna byogedde. Kati ngattako bugasi. Waliwo department ya lost luggage. Waliwo department eyoku offloading. Yes. Emmotoka bakubuza mbozi ovuga emmotoka kati. Agidde mu train nawe gwe tolaba ekijaketi kikola ki? Naye tugenda banja sente z'omusajja. Sigala mamulaba nze kyengenda okuyambako naye ompaako mmeka? Oyagala zo nozitwala sagala sente. Kyogerere mu kamera edimeza. Oyagala zo nozitwala sagala sente za edimeza yange. Ese namba yogirina.
kati omukulu yakugamba ki ebinizaya yambulookinga naawe yambulookinga yangamba teyambala mu magezi ekitegeeza alabika yakubba waba yakubba kati sente zizagala zegambye wazimpa zikuwe ozitwale kubanga nze sizagala naye bunyomi teyambala mu magezi namubanaye teyambala mu magezi toyinza kulimbisa munno n'omugamba nti oli luddaba nga gabi nyenye ngosaa 7 nagamba mbu alina kasero ekitegeeza owomerwa nnyo ensenene ndwawo zirya naawe naye dimezaya ekintu kyewakola si kirungi tosobola munno n'akuwa ssente ze omugulira ensenene nodda ku nsenene ze n'ozirya n'ozifuula ezizo mbw ensenene yazigula n'agula n'obukofiira n'abweddiza n'abwambala yabuteeka ku intaneti omuyayi naye tekako mbu mba uganda olaba bakula ssente banekono masiiki ekimize amasiiki etegeeza wamulaba nga ali ensenene zo ku intaneti yabyeteekako yali kulayvu yali kulayvu n'ayambala n'akakofiira ajoga bano abasajja bajoga ono omusajja ajoga ekyekyangwasa obusungu euro 10 nfiira sente meka kati enyonyi yandeka jo nga tundinamu enyonyi yandeka nesasula bisatu wanuwe omusajja ono ndi ku saidi ono omusajja agambye yali aluddewo okulya ku nsenene tosobola munaaluddewo okulya ku nsenene waliridde ebintu ebirala kale wali mutumye enswa naye maama n'omutumye ensenene bunyomi bwennyini kujoga okitegeera so kugamba sente sizagala omanyi omuyayi yaddamu naŋŋamba bwobusente bwo no yatimizayo bobi muyayi muzibu kaseera muyayi olabika bulungi naye kaseera n'okuseera kubanga kati bwokateekamu enjawulo mankunyonyola enjawulo eriwa kati olaba kano bwokateekamu obulala obuteekamu kayinza kalaga kenyenya tikakyajinga kati kano bwateekamu automatic okitegeera tekayinza kugwa ate kakyajinga direct ogamba enjawulo weeriko oba batamanyi kati kano kasimu ki no zonna kasaana okola ne ku iphone mukwano okugambye zonna sikaagala naye kandabikidde bulungi kakwata zonna eno kakwata zonna kati eno simu ki 780 Samsung liwa Samsung kubanga bazistoringa wano atenga no Uganda tuliko origino nawe Uganda ndakwata simu yani ino ya bitano si lukago banyo ya bitano ebyayu kati Uganda nakwata yani amalaga kwata simu ya bitano eno yamaani ya bitano ya bitano screen saver nga wateeka konte fanani cyane nze ndi muvandimwe nawe nze ndi muvandimwe oli musajja oli mufumbo ndi mufumbo ebiseera byonna kati oba olina ebigambo byonna naagira nga bakubuuza no sira naagira kubanga sikumanyi bwentyo no tomanyi bwentyo family yange ogira bino bya last week you have a very beautiful family bino bya last week muwala wange nyobirabe muwala we Tikizo oli musajja oli serious just musajja kukubira nsenene naye mama wawe omutabani wange mukulu bino bya last week sigamba nti bya mwaka guno this is last week oli mutabani wo ye mukulu ono mama wawe ono ye mama wawe ne last weekend wano mwabadde ku dina ne family that's last week waliwo ebintu byala kujoga wekka nawe no wala kujoga wekka kati kino ekifaananyi ekiri kuno eno yepusiyo bagiyitaani bera Bera. 16 month old pusi bagiyita bera bagiyita bera nungi nnyo sooka olye ku nnyama kabwaini anaakamalawo kano kacupa anti tugavalira kawini kamalawo kati mwende baba wate temwina mumwende tumaliriza
Usale tugenda so tunayamba tugenda mu ndongo nogenda mara kwambala gye twasuze mwasuze wano tugenda mu ndongo batigamba muli ku transit nkya tujja kgenda enkya ani agenda ovuga emmotoka ekiro kino anti kati tudda ndongeri ludda togenda tutwala nateete wa wano togenda tutwala munateete wa wano mukisenyi wakirawa tugendamu budget club Mirana omanyiyo Mirama obuuza nze oba gwe obuuza mbuuza gwe wa wano kati mu hoteli kijje mulimu the hotel the hotel wali eri ku street linda mwana waliwo linda ku kati linda ku naye kati watugambye gwe king wa wano mwana nyingi nyawe wali nyingi the hotel eliemu the hotel bagiyita the hotel yeah the hotel eriruza muzeona taxi wamutambuza bigirwa the hotel tuyinza otambuza gwe no kubanga ro genda bawa no linda ku yeah kino kifana chayo mpaka kicha buza ku bantu soko tumire ku bantu nayo bantu bo Uganda nawe linda ku bantu bangi nnyo banda banawe banda wano bona banda banawe banda ba mwenna mu nsonyiwe mwenna mu nsonyiwe njogedde bubi ku bya ku edimiza yasogedde bubi naye bakubanga yali ensenene zote yambala mu magezi no ngamba abantu ababadde bandaba kubanga njogeddemu ebintu so ati kibanaita nakutinda konawe nsibula bantu anti bani so kakati tuli wano nange abagagga mbaguddemu wano babadde bazze mu kitundu nga tebaŋŋambye nti tebasayinze wa chairman naye kakati tuli ffenna kati gye bigenda okuggwera mujja biwulira weekend naye nga buli awulira message tagging akantu kano edimiza yabamunoonya asasule obasasula nze obateka ku account wakuleetera ensenene n'enkofiira sikyayagala kubanga ayinza okuteekalo mu butwa sikyayagala wamutuma nsenene zayagala okuwa no sikyayagala mwenna mumanyi mundaba mundaba edimiza ya ngenda kugamba leka nsibule okay kakati tugaddewo uyo MC Richi ababuze nsiba nnyo mu live walina kati okubabuuza mekete manyo ndaba mbadde njogera naawe mekete inshallah tuli Uganda December munagenda manyo obadde kinawe zino bomu ezabika zabika naye ate naffe tuli bomu kati okitegeera so kakati tugenda tuyinza inshallah katonda nga atuyambye tujja Joyce nawe manyo ndaba so ndi wano ne ba MC nanye mbaguddeko ate ku restaurant yange ne wine ngonywa misinde kubanga njagala tukole programu nga erimu omulamwa mbalambuza ekibuga encha sikola nzira ku mulimu mande kiro ngenda kola mande kiro nzira ku mulimu mande kiro kati ndya buli sente ndya buli sente kati awo tugenda kuddamu ndabe ebintu bwe bitambula naye nga weekend yo bweto bwegenze era bwekyagenda abalumwe oba biki nawe of course chomanya abayayi bonawo kimanya baye tebaggwayo kati abantu oli kawaini kati wani wegemazi nze omusawo yampandika n'okunywa ecupa za waini nnya buli wiiki musawo kyoyo musawo yagambye abasobola omusayi gwange tegutambula bulungi gwerippa omusawo yagamba buli wiiki olina okunywa ecupa nnya omusayi gwerippa kati bwenzibwa omusayi gusobola otambula obulungi gwesike kati eba kibalume nze musawo byeyaŋŋamba
Okitegeera. Kati mwena mmanyi munda bakanugu abalina ennugu tewali yandeeta sina bbanja. Toyina. Toyina yakuyamba mbu n'akuleeta. Tewali bona bakola nze nina abantu abafula bangi nnyo na. Tewali. Tekuliko akubanja. Tekuliko poloti oba bonasa tewali. Byange byonna buli kimu osasulira mu budde. Byange bya kiyayi. Mwenda tubasiibudde ffe tuwoomerwa weekend tetunabasiibula. Tetunabasiibula. Weetuli kati bogenda nayo kati njogere naye andamani tulabe program eyimiridde. Olikiriya? Nsanyusa nnyo naye kano kanjalo kasalimu ebintu bimusanga munyiga. Bagenda kukasalamu nga edimezayo ogambye ojja kumunyiga ebinege. Ensigo. Ensigo n'ebinege byekyo. Ate ekinuma si ssente zange, ekinuma kujoga. Bujoozi. Kubanga olaba kyali kintu kitono nnyo. Ne bwe yali kugulidde kilo just emu ensene. Munakakufira kamu. Nangamba muyaye ebintu biganye. Yali mugulidde ekikopo kimu eky'ensene. Okiraba? Naye omuntu okimanyi alinza okuba yagula ebikopo nga 10. Okitegeera n'atambala mu magezi edimizaya teyambala mu magezi ebyo bibyo mukwano gwo kati mpe 10 kyange anti wulira ndikulayivu naye andaba uyu naye andaba akomentinge agambe nti ndi mulimba anti towulira kati mpe 10 kale namuwa 10 mpe kimpe mpe 10 so byebyo neba nasanyuka emyaka gyembadde wano ola nakajja myaka 2 si myaka nyakajja ne Denmark nanyumirwa wakamala emyaka 2 mu 3 naye olabanga yakajja nze ndabanga ebintu banajja bigamba yesterday ndabanga yaze yesterday yeah okitegeera nanyumirwa waliwo akubuuza erinnya ly'oggwani ku Facebook DVD ntale original muvandimu okwesa DVD gibalage Facebook yo back following waliwo abangambye obasanyusiza kulawo Facebook yo nakoze dashe anti ndikwenda abantu bona bamfollowing abantu bona bamfollowing Facebook anti app hiyo na washarinze da na sharinze no kati soko ojire boti anti bibi kwate chuma ki banda basogera bitu byangu sogera bitu byangu simu ino simanyi gikozesa kumutima mulungi siri mutamivu siri kichi sina chemwetaga ndagine sizagala naye yanjoga bujozi nese sizagala zinakafira sente obugamba ido chu ne otiyambala mu magezi mwa ne soko demo mu home simanyi home abantu baba no bali mu kuweereza enamba yange ogirina nakuwa enamba yange ogirina yari WhatsApp guba jana buli mutigere we tugende mbalage ekibuga Oina ne MC Maria chi. Ya bunda tawali bagisa nje. Zibunda bakamiri baje wanoze mbatambuza nawe. Bichi byo badeko nawe. Tawali lina ko MC. MC Rich. Ne wateka ko nawe Rachel. No, esembe ne 74. Yene namba yange ne katulwachi wateka ko Rachel. MC Rachel? No, esembe no laba namba. Elinya wali wandika bubi. Wateka ko MC Rachel Neverland. Wali otami. Ye namba.
gwe esimu naye wagiwandiika bubi ye namba yeeyo ntuufu. Okay, omusajja bw'atyo bw'ali so tumusiibudde tujja kumugwako edda. Mmere ebadde nnyingi nnyo naye tuli Brussels bwati bwafaanana ekiro. Restaurant bambi emmere ebadde nnungi. Sambusa tanze zisinza okumpoomera. Ennyama sijja kulimba kibuzeemu. Sumbusa zo ziwoomye. Ennyama kibuzeemu kayala. So restaurant yeeno ninga n'ennyama naye ewoomye naye kibuzeemuko kayala. DVD ntale mu following naffe tugenda mukuba ku ndongo maama tuwe tuludde okuba ku ndongo. Erinnya lyange yaliwandiikawo byateekako MC Rachel n'ekigambo Netherland ne kimulema n'ateekako Neverland. Bw'atyo omusajja ali fane nnyo, is very nice, happy guy. Ng'era bw'obimanyi we tugenda we always meet a lot of good people. We always meet a lot of good people. 1 minute. Pamela Atimu ogamba otya? Kyogamba sawa yakuba ndongo IGP. IGP oli gentleman. Mbadde naludde okulaba abasajja abakwatira abakyala ensawo. Kende twambale nange nyambale. Naam. IGP banenza abasajja balina omukwano mbadde ndudde balaba. Oba bye bino ebikuwalanya. Bajja gamba kisebo. Mama. Gwe IGP tuntule eno bajja gamba lumbuye ki gwe sabo lindako tondeka IGP obadde okyangamba bajja gamba ki gamba lumbuye mane obategeera bwote bwobalabikako noli akasente lumbuye mane onsazo nyambale Jessica jacket ana tulaka shogamba buli olabikako obulungi nonyirira noli akuzizo lumbuye mane mwalia Dubai temukyagala struggle inoga banneje ki nanyi struggle vitu musinga okukola ebirungi kati togera gena ko America abatujjako embeera December birthday yange America IGP kati bwokuta ensawo era bagamba lumbuye mane anti bagiraba ile alinya njirabye ensawo ya Gucci batugenda ke Dubai mwalia ate weyambala ku kagata akalungi lumbuye mane kati wanate wane Brussels wetuzzeko mbuuza bw'olya ku nnyama ate nga n'akacumbali ate ennaku zino bagamba mbu tulya nnyo ate tulya bulungi mbuuza bw'olya ku nnyama n'akacumbali boogera batya nti Mbozi project olongo yambadde engoye ennungi bagita diversion kyogamba waliwo oyambala obulungi ennyo ne bagamba diversion tubimanyi waite kate nti tetubajja kumulama waite kate nayambala amaziwa nga byonna n'amata n'enyange ne bagambye diversion IGP kululi kuwa ekipatire twayambala obulungi bagita diversion oba nyina gwe nala mu comment n'agamba temutujja kumulama nega mama tetuyambale ko tetukyakale kati tukati omuntu akoze atya kati nolabayo kati lumu just nga omanyi byokasiringako
agamba wandude okukola kalavi naye akola kalavi kanga just ngenda omukyava ngaaga watu akubuuka nsaleko project yagamba atya akubuuka nsaleko project kati bo baagala kiddala ekituufu mukama yamanyi ne Museveni bamuva kati bayombesa ffe tebakyayomera Museveni kati bayombesa ffe bizibu bebagala okukola ffe byetukola lwaki tebayomba nikumuyita bya muzanyo kubanga ova ku nsi kwe munodda ku ndala ngate buli ogenda osuba mu hoteri olya gwe IGP kyogamba bano abaana ne Museveni bamuvaako dda kati badda ku ffe mulamwa olabika bamuvume ennaku zino oba mwogerako tebakyamuvuma mama Museveni bamuva bali besunga nti no kati agenda kuddamu abya takyayogera omuntu alabye naye ababba sente za Lumbwe mwino ziza 7,000 kitoni sente nyingi bwe bukadde nga bumeka bwe Uganda nyingi naawe buwera ebisatu naye IGP onyinyonyodde nendabira ddala musajja ono kamuwere ddala gundi ansuleyo nange eri bannange tujja kubaddira edda mweraba